era no message yagalegeriyo musaje kubaita simayi muzeyi Jjemba badda kati ba akulesi nabaga musasula bwekiyenge bakiba kine namba za sobole chikozesa kyagala ku media from nowhere no date omusaje abantu go bayambi no kubanga yasinge popularity mu media no muleta no muzanyi somuzanyo gwekisimu nabagamba kugenderenyo diversionism kasi tola ba NBS any TV but TV bonabo online ngabo so kufuna omuntu mujjako interview manya ntiyo diversion is super one muzeyi ku myaka je mudemo tulebe na bila mizo gatwa rubeta kala bantu no this is the fact it is the final channel B in the know nga bulijjo tukwa update ezenja olo okuva mu gwanga Uganda ne mirirwano ne proximity of the story yechitegeza anti gwe story ne kukwata ko chenkana chi okubera ange eta ku the final channel nyongero baju kizanta mwega fego naga batusi bako home connect properties uganda limited baka full bar real estate business mu gwanga Uganda onako olwalero katandike na mwega naku ani kansime afiridwako chitawe ani kansime ono mabega kawo yali akafirwa ako mama we na iranga omanyi nti abantu abakulu oba abantu abakuze kuze myaka kasitomu agenda nomulala ebisere ebisinga atero goberera wechito wechirisi manyo bachabo tonde na yenga chitalo nyo dala ani kansime tata we afude mukoyo yongerayo maulira marala Judith Babirie wali ya wadambuza kumoleka Judith Babirie Judith Babirie yafayo nakola katambinga alagambuno yakola ensobi mukufuna obufumba buno obwokubiri uyali n'omukulu sebulime abo nanno bali be mupi naye tuwogerera kati bonna bafuluma parliamenti sebulime bamukuba akalulu ate Judith Babiri yete yatabana na kudda yamanyirawo nti bano tebajja kunsonyiwa nze kasita najikwatako kyaggwe kyange kyaggwa so Judith Babiri naberanga bwatyo yavuddeyo ne yetunda n'agamba yakola ensobi yejjusa obulamu bwe bonna era talijiddira namumwe n'abamugoberera temubera ngao ne mugamba nti awe ndifuna sente nga nefunira yo musajjo wange kubwange yagambidde ddala nti yabadde ensobi nene nnyo bwatyo ne yetonda anyway malira malalanga tweyongerayo lwaki obali nondi koze liri wano katusubire Susan Makula ayongedde okulumya ayongedde okulumya teddy oba okulumya abantu bonna jukira abakulu bano Susan Makula ne Bujingo baliko mu kooti entebe eyo omukulu pastor Bujingo yavirayo n'agamba nti Susan Makula mukwano gwange mfanfe just sikolanga ku mukolo gonna social media mutabukidde we Mulumbye ng'agambye nti okwerya si kibi okwerya toddangeyo n'ogamba nti no bannaaye okwerya nga siri mufumbo kibi okwerya kiri nomo nnyo okwerya si kwayogedde n'ekigambo kyayogedde kisoosaako sex naye nga kweko okwerya mu lulimi olwaffe olw'okudda final channel agambye si kibi okwerya wadde temuli bafumbo nze mbitegedde obubi oba ebityo bibadde simanyi oyinza okunterezaamu naye mu programu yambwe eno gye bakola gye junction wabeera ne anti sune pavini okwerya kwe kubadde ku trending wabula alina butopiki oba busala atya ndi kano ke kaba katambula oba kano kakolewe kati bwe kutyo okwerya ne kufuuka okwerya mukyala musumba nanga mukwano musumba wao gamba mukyala musumba bayinza ate okuzzaayo mu kooti mukwano musumba natabuka bwatyo social media temuli bulungi ba social media inroads bo bamanyi babeeranga awo mu cover okuwa discipline oba guidance ku direction ki yobo lino kwata wabula ate Susan Makula ono era ayongedde okulumya mu sho gyakola gye bayita the girl church oba church girl ayozeza emotoka ya pastor Bujingo n'agamba nze mulina omusumba nze mulina aleluya akitegedde kuba engalo ez'amaanyi nze mulina omusumba nze mulina praise god nze njoza bino byebyale matedi okwozanga ku motoka ngebyo bannaye abakazi bado obuntu bwe bakola bubeera buluma kati kyemmanyi bonna abali ku saidi eri balabanga kyeyakoze temuli naye kuba alina emmotoka eyiye lwaki yekwata vidiyo ng'ate ayoza ya praise god eya pasita akulaga nti nze mulina kikulume kikubeeremu oterere mukwano gwa pasita ono tujjaga mukwano gwa pasita Bujingo Susan Makula akutuusaako the church girl ng'oyoza emmotoka naye obaka abaana ku social media ababulutabuliti nze bulala nnyo ne baga kuno tekwabadde kugamba nti asomesa aba church girl yabaddayo n'obubaka bwasindika bamunaayo omukazi watuukira okwoza emmotoka ennene yengeeyo abeera ddala akulaga nti munaayo olaba njoza mmotoka
Oruo. Oruo chiba. Anyway, ngatwe yongera yo Mzee Jjemba. Jjemba pada. Katiba akulesi na baga musasura bwekienje bwe kiba kine numbers asobola chikozesa kyagala ku media. From nowhere no date omusajja abantu go bayambi no kubanga yasinye popularity mu media. No muleta no muzanyi somuzanyo gwe kisimu na bagamba kugendera nyo diversion zino. Kasitola ba NBS, any TV, bo TV bonabo online gabo niso kufuna omuntu mujjako interview. Manya ntiyo diversion is super. One, Mzee ku miaka je mudemo tunulebe ndabira mwizo gatwa kubeta akala ba tunulo, this is the fact. Mutunulide Mzee ya akala akala nyalinga haka gege kama zi kumodali miaka na musambu. Ngo musana bukocha. Ku miaka na mwama etilo mwana miaka asatu, umiaka habili munana. No mwana angali muzanula vya yogira. Banaye mwigende dize nyo. Ila mwote. Mzee wako seza Mzee Jjemba asume bilango. Na ye na are tempo mumpie miengarani. Chitekezo musajja sitani. Bula wanga sitani yesu tukide. Ngoma nyanki nse kurachi. Nse gina kufao. Tugenze marashi. Mzee Jjemba na era ama uli tegana mwote era ko. Oluvanyumaro mkulu Lumbuye. Okuvayo. Na anagambu no haa. Oh no, diversion ni wano wendi lido mkulu Lumbuye. Afudeo nategeza, ndieno diversion ni ya njini. Ono Mzee Jjemba tainabi ya balimba, wate wakadama ni wavayo ni wagambo no musomesa. Kasita yale mwukutubu ulira checha musibia na wajeba musibira. Ebi ndubyo nabi ayogera, tachabite gira. Bwatyo, mkulu Lumbuye. Kankuwa katambika no, onyizo gamba antiticha wa mwenze mutademu. Na ye, agamba diversion, njagala kundegeza mwena awa wandika kuno diversion. Diversion kuchi, zenalimu okutegira diversion, na yo wandika muna diversion. Diversion kuchi ba naiche, tutamba kutegirecho. Kwa, tu inzo kwa tutegira mpola, katikuwa tegira diversion kuchi, osobola okumpa andikira wano ngama munae, diversion kuchino, nechino. Oza sija suka wano na koro wale ro nyongira wongezi kujukizante. Home Connect Properties Uganda Limited baka full bar real estate business. Mugwanga Uganda beba kutosa ko ama uli regano. Manono beyune gowe na ya gala okwe kulakula nyango muntu. O ya gala poloti, o ya gala plani ya nyumba, o ya gala processing achapa chatakalio, o ya gala farmland. Kwa ataka neba nafema na ba Home Connect Properties Uganda Limited baji ya kuwa bakutosa ko ama baji ya kuwa bakutosa ko service. Service is a real estate business. Bulungi nyo. Bali nane QR code. QR code keka kaboksi kola wawo. Katunuze mwesi muyo. Obenga mbutufo. Soro kumanya details izo naze mba sikuwa dena. Yeva sangiwa Kampala Road Mabiriz level 7. Wamune nasa na kumastore. Put in the back building level 2. Ujio kusanga Home Connect. Namba ze simu ozidabako. Bakubireko. Boti oberenga dala mbutufu. Ochikwata kanya bulungi. This is the final channel. Be in the know. I'm out. Hasegeza kasodia, nyanya, zandela ku BET, nyanya, jaza kenaku, baby, hama jaza kenaku, baby, namba jaza kenaku, baby, kaston jaza kenaku, ebyango jabiria, kamuze yingawa handi sheki, nyanya zame yo buti sheki, botambulanse ndaba afi kweki, muchifuba chon ndaba mumiriki sheki. You want a big cassava? Oh yeah. Are you sure, baby? Oh yeah. Will you sign up? Oh yeah. Shall we not give it? Drop it low. Yeah, yeah. I said drop it low. Yeah, yeah. Drop it low. Yeah, yeah. I said drop it low. Yeah, yeah. And thou shut my dear. Why? Even after taking my beer. Please. You want to run? Yeah. You want to run? Jaza kenaku, baby. Hama jaza kenaku, baby. Namba jaza kenaku, baby. Kaston jaza kenaku, ebyango jabiria. Muwala, wanji, gwetu myabalete. Okay. Kaston kakasa chigwalelo. Enyote numa bambi bakumazi. Wanji, banga medikuluzi. You want a big cassava? Oh yeah. Are you sure, baby? Oh yeah. Will you sign up? Oh yeah. Shall we not give it? Drop it low. Yeah, yeah. I said drop it low. Yeah, yeah. Drop it low. Yeah, yeah. I said drop it low. Yeah, yeah. You want a man with a Mercedes? Of course. But I saw you in a taxi. Olimba. You are looking haughty. And you took a selfie. Chabika chandavia. Jaza kenaku, baby. Hama jaza kenaku, baby. Namba jaza kenaku, baby. Kaston jaza kenaku, ebyango jabiria. Onomana maridadi. Oh yeah. Walai, yakuza rivansi.
Obu sente wanga jabulia Kuba ante kasente wendawa Ori kureba ho You want a big cassava? Oh yeah Are you sure baby? Oh yeah Will you sign up? Oh yeah Shadu wido gini Wanja Drop it low Nyenya I said drop it low Nyenya Drop it low Nyenya I said drop it low Nyenya Zite mbozi zamara Zeche nonya na chirabye Oluzi na luzize Namazi jakuganywa nyenya nyenya Ori kurebaho baby Azigiza kasodia baby Zanero baby